mu busiro ndi ku lw'entebe eno era nga wano wendi bangambye nti bayitawo mpala empala wano ekituleeseewo tunoonya omusomesa waffe olunaku olwaleero ng'agenda kutusomesa ku nkoko oyinza okugamba nti bulijjo tulaze enkoko emirundi mingi kyanjawulo ki ekiriwo naye ekyenjawulo nti ono agenda okutusomesa ku nnunda y'enkoko ezibeera mu keji ate atubuulire n'endabira yazo ey'enjawulo esobozesa okukusobola okuba ng'ofunamu ku ssente bwe njogera ku nnunda y'enjawulo ntegeeza ebyokulya ebisobola okuyamba enkoko ahe n'enkoko n'ekuyamba naawe n'ofunamu ensimbi ssebo tusanyuse nnyo okulaba ssebo amannya nze Kiyingi Wycliff obawedira ndiga musajja wandiga muzukulu wa lumwa ssebo ssebo nsanyuse okuba nammwe leero abatulaba olunaku olwaleero bampita Kiyingi Wycliff Alan Waswa era nkiddamu nga nvira mu kampuni gye bayita Famous Feeds kampuni yeyasalawo okutumbula omutundo gw'ebyokulya mu balunzi b'enkoko n'ensolo endala kubanga tukimanyi emmere yonna eva ebweru ya bbeeyi buli kimu kya bbeeyi n'ekitufuukira ekizibu ate n'etatukolera bulungi bwe tukola ki bwe twagala kati ngaffe abakugu mu kuliisa ne mu kulundisa ne tusalawo okujja okubangula omulimu gw'enkoko gwongera okuddamu okufuna nga bwe gwabeeranga edda ate nga gutwanguyira ngaera gutweyagaza kakati nze wenkutuukiddeko wano manyiziri ezaffe enkoko mutayaaye naye zino ndaba buli emu eri wamu njagala osooka otunnyonnyole ennunda eno eyawukana etya ku nnunda eri era omuntu yandijagadde erina kyeyongeramu oba just masappe ng'ofunyewo ssente zo n'obikola nedda kati ennunda eno mu lulimi olufuutifuuti gye bayita battery cage enkoko nga zirundirwa mu butimba oba ne bukubiko kitegeeza omugaso gw'okulundira mu katimba kano gusinga kuyamba gwe mulunzi teguyamba nnyo nkoko naye kubanga twagala ozifunamu n'ozikola ennyo tetuziteeka mu katimba ekyokulabirako enkoko mu katimba terya nnyo kitegeeza engeri gyetatambula kukola exercise terya nnyo era esalako gulamu zikumpi bibiri nga bumanyi eya wansi egenda kutayuuka edduka egenda eri ekole ki kati eno eya mu katimba tekola ki tedduka kitegeeza emmere gyemala nga ekola exercise tegirya kati kufaama n'ekusavinga akaki akasente ate tezigattaganya na zinne waazo okubeera nga eri wamu tetambula nnyo okutayaaya ekendeeza ku muwendo gw'emmere kubanga jjukira nga bolaba olaba munaffe mu nsi muno bwetuba tuli emmere bwatugamba nga ddukaddukamu emmere ekole ki eke muntu mwe naye kati gw'omulunzi eba ekusala kubanga yeba eyonoonese bwonoonese yakudduka egeze muntu mwe era ekikutunisa akatimba kano okuzirika mu katimba enkoko zikendeze ku mmere sente zikomewo eri omulimu ogulala oguddako enkoko zifu n'amazzi agatukula buli kadde kyekyo ennywanto gye batulaze ng'enkoko enywa ku nnywanto eba efuna amazzi buli kadde tegalwanira nga zino eza wansi ku drinka zibaako 20 ekyokulala emwerwana kusooka kunywa ate ekisinga obukulu kye basinga ogigozesa nti ziba enkoko nyingi mu kafo akaki n'akatono erindako saagala atodde mu byakunnimba wano ndaba tuli mu lukuubo lunene nnyo tutaya lugango oluyitamu n'emmotoka ate kali kali eri oŋŋamba otya nti oba okekkereza kubanga wano eza wansi neno space nga tujoonoonya eza wansi ogera teekawo enkoko 25 wano tuli mu nkoko 4 ate zino 4 ayi nga okukyongerako n'abakozi omukozi omu babiri keji ekubisaamu emirundi ebiri mu space gyewandibadde oteekamu kitegeeza wandigambye ki ekikukuzisa keji era yeemu ku nsonga lwaki ogikola ki ogigula ate no ekiddako nti n'abakozi tebamenyeka nnyo kubanga akola ki teekamu buteesi emmere n'amazzi emmere nakulonda amagi olw'eggulu tiwali mulala gw'okola ogusigadde kutunulira nkoko zifaananye zitya zibadde zitya gwe mulimu ogusinga okukola ki okubeerawo naki kyengambye neyoko tezeegatta kitegeeza obulwadde oba obufunza bwe ziba zalwalidde wali mu kafuko ate zino ezesaize tezirwala ndoozi otegeerawo kati yandijjanjabye ennyumba yonna weesanga katimba katono konnyo kogenda okukola ki kogenda okukola ki okujjanjaba ziri ezaffe emu epaala n'ebujja eno n'ebutwalako n'ebutwala mu nsonda ogenda okulaba ennyumba yonna ey'enkumi ennya ekoze eki erwadde kati gwegwo ebimu ku birungi bya keji nga tetunnava ku mazzi
amazzi gano ndaba zinuuna manuune etegeera etya nti amazzi gali wanera ga kunuuna owaaye mukama nayo yaziwa amagezi amazaale getwandiisa amazaale nti kubaako enywa nteye kubaako akatondo katiyo buli weekanjigira bweti netegeera amazzi kati omuntu bwongo ne bukwata nti amazzi gabeera ku kantu kaliwa ako kubaako ettondo era bwebaka ziteekamu okola omulimu n'oziraga mpola mpola ne bwe zimanyira zituuka ne zikola ki zino ezaffe zinywera ku drinka egenda n'enywa negira bweggudu n'obulyanga ne drinka eboggola zino zikkuta ezinuuna obunuuna ate zino ze zinuune kubanga tolaba eri eya wansi lwaki tenywa bulungi esooka neeteekamu omutwe egenda okuwanika bweti nga gasinga gakoze eki gayise naye kati eno enywera kuli waggulu buli ttondo lyekoona liyingira buyingizi wali waliwo waenda byakakebe ku nsonda akatangaala akali ku pipe ereeta amazzi kakebe kaaki ako bakayita water filter n'omanya n'amazzi gali tugayita automatic gava mu tanki eri gye gajja ne gasembera eno wansi kati oyagala obulabe bwowe enkoko bukendeere kubanga ekitundu enkoko byesinga okufunamu g'emazzi wano g'enkoko bw'eba erya grams 12 ez'emmere ate amazzi enywa emirundi emeka ebiri grams 240 oba mils 240 ku 250 oba ku 300 kitegeeza amazzi enywa mangi kati olina okugateeka mu mbeera nga ki nga nungi kubanga tanka eno egendamu obusiri egendamu obuki egendamu buki kati eyo filter yekuyamba ogalongoosa kubanga jjukira nti enkoko ebanga muntu kyoba tugamba nti enkoko erina okunywa amazzi naawe omuntu gonywa lwakubanga gwenjawulo gojja gafumbako naye enkoko ezirebaffe mukyalo zikutama ku bitaba kyovula zo enkulu zibeerawo naye obuto tebuwangaala nnyo nti eyalula 15 ekuza 45 kati ate byenda byeko ebyuma ebiriko pipe wezijira ezo baita regulator zikwata amazzi galeme kufuuwa nnyo na pressure nnene kubanga jjukira nga bumanyi ba sisitemu enzimbe nti olumu gajja nga mangi oyagala buli nywantebe ng'esobola okufuna kati ekyabazungu balina engeri gye bakikola nga kirina engeri gye kigafuga nga tegafuuwa nnyo ate nga buli nywante esobola okugafuna esindika agamala njagala okuvaayo eruddeeyo ate nzijjo wano mu kubiika kubanga wano tuzisanze nga zibiika muziteekera ddala munongo kuvanga nto oba muziteekamu nga zitandise okubiika kati tuziteekamu nga ziyina wiiki 10 kati actually wiiki 10 oba wootandikira okugira bange etuuse ku mazzi waggulu ng'esobola okuwanika omuntu okukola ki okugutuusa waggulu kitegeeza mu wiiki 10 kirungi n'ogiteekamu mu katimba nga bukyali nga tenatuuka kubiika kubanga nakana akatimba gejikagijjako eddembe ly'okudduka esumbuyibwa kati kitegeeza ogiteekamu nga mangu etuuke okubiika nga yamanyira dda akafaaka akaki akafunda ejje eba yakalibiika neyiriringita mu kuyiringita awo teryatika terifunamu damage terifuna kubanga libeera kuli wansi terisubulawo busuuzi nti lirina gye livudde nerikola ki lyo liyiringita buliyiringisi nerigeya neriwummula pozi mu keesi ezimu enkoko weegisaayo omutwe neegezaako ddikola ki okulibojja naye ng'era ebyo byonna gwe mugaso gwakana akatimba nti kakendeeza n'okukuirwa amagi njagala okudda ku kyemmere kubanga wazze n'otugamba nti obukugu bwammwe kwe kusomesa ku mmere ahe n'okuteekateeka emmere entuufu enkoko zesandiridde kakati wano mu kugabirwa wano emmere eno mutegeera mutali gye tunaateekawo zinaagimala oba teggwewo kati enkoko zino tuziteeka mu katimba nga tuzimanya obungi bwazo n'omuwendo era n'akatimba kakubiko ketwandiise kakubiko oba akasenge omanya nti mulimu enkoko 5 kati enkoko zibalibwa nti nkulu n'olugogo kuliko enkoko mmeka kuliko enkoko 10 nti buli nkoko tugenda giwa gramus 10 ameka 2 ntumanya nti wantu kuyateekawo kilo 12 kati n'ogiyiwamu n'omala n'ogiyisaako omukono n'ebeera nga eyenkanye eri fulaati mu ndiisa emmere tuzijiwa naye era n'omutindo gw'emmere gulina okukwatibwako era faawo bwe tusinga okukola ki okujjira nti emmere nyingi eri mu katale oli akugambye ekyo oli akugambye eki nga tonatuuka ku kika kya mmere kalake nadde neerabidde njagala kutabula ddagala oba zaakoloddemu oba zaakoze eki batugatabula mu mazzi miruzi bwe zitizinywe kati gano gava mu tanka gajira mu payi kati tanka eri wabeerayo kitanka ekinene kyetuyita reserve tanka naye oteekayo wabeerawo katanka akatonotono akatabula eddagala kati era mwolitabula ne ligendamu ne likkirira mpolampola era olina oditabula obulungi ne litateeka era kitegeeza eddagala eriteeka tebatera ditunda bwe baku
kugamba nti lya amazzi libe lya amazzi lisobola okuyita ne mu butimba obusenge waliwo lyogulanga lya bunga nagasa n'obujiiko obwebuti era obuse n'obujiiko n'okwata ewantu n'otabula obulungi ne limala okumulungukira ddalada nga bwolaba sukaali bw'omutabula abula kati n'alyoka ejja enkoko n'ozikola ki n'oziweereza tweyanziza nnyo njagala tusooka okukkirize tuwummulemu katono nnyo gwatulaba era omulabi waffe tubadde n'endabirira ey'enkoko zino eziri mu keeji naye nga bwe twali tusooka baŋŋambye nti ebimu ku byo tebyawukana nnyo na ziri era eziba zitambula era nabyo baba bazirabirira naye mukkirize tuwummule tukomewo bwe tukomawo twagala kumanya kika kya mmere ki era kitabuddwa kitya ekiyinza okukuwa amagoba mbakulisaayo nnyo mu kuwummulamu okwo ate era mbeebaza okubanga mukyali naffe mu kiseera kino nga tuli mu igokola nga tutunulidde enkoko amaaso nno tubadde tugatadde nnyo ku ezo ez'omu keeji naye bye tuzzaako wano naddala ebyentabula y'emmere naye bwoba tolundidde mu keeji era osigala nga y'engeri emu gy'ojja okwetaaga n'olwekyo akapeeni kakubeere kumpi osobole okuba nga omukulu byakunnyonnyola obifuna bulungi ate tugende mu maaso ssebo twagenze okumaliza nga tulabye engeri gyendabiriramu ey'enkoko naye n'otugamba nti ate waliwo endiisa sibuli byebisuwadde okulya nti binaakuwa kyokola ki kyoyagala kati ngaffe aba famous feeds twewaayo okutumbula ebyendiisa kubanga twalaba mu ggwanga nga kyekizibu ekisinga okutusumbuwa abatunda emmere envundu ababawadde atabudde byatabudde bimuyisaawo n'obulungu bwe baleeta obutatuuse na mutindo tetugamba ate nga bwabbeeyi tugamba tukoze tutya kati ngaffe abaasoma ku byendiisa ebirungi tuleeta akalungo famous feeds kebayita gate kuliwo gate layer ne gate broiler kati gate layer ke kalungo ka 2.5% ke kalungo omulunzi kalina okwettanira ku lwaki nti kagendamu ebintu ebivudde ebweru bitono nnyo kitegeeza ebirungo ebisinga biva wano ebya finansi byosobola okufuga obulungi bwabyo ate ne tujjamu nebiri ebyamukene ebituwa obulwadde n'osigaza soya sanifulawa kasooli ne chachu enkoko nezikola ki nezikolera ddala ekisinga waliwo wondese ogambye 2.5% njagala osooke percentage eyo ginyonyole agenda okutabula emmere ategeere ka 2.5% kitegeeza mu kikumi mugendamu ebitundu bibiri n'ekitundu byokka kitegeeza mu ttani kira 2 mu meka mu ttaano biri bye batuguza ebingi ennyo batuseerera buki bwereere kubanga agattiriza kyagattiriza naye nze nkuwa ddala enkoko kye yeetaaga gwe n'oteekamu soya ow'omutindo kwegamba bw'oba otabula ebirungo byo biri otabula soya otabula kasooli byonna byonna ng'obitabula nti kiro kikumi twetaagako kiro 2 zokka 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 kubanga eno 2.5 yanjawulo nti ffe twateekamu ebirungo byonna enkoko byeetaaga kubanga bw'olaba enkola yaffe oba moto ya famous feeds eri feed right feed right kitegeeza liisa buki bulungi kitegeeza liisa ky'oteekeddwa okuliisa kubanga enkokokuzimbya kisakiro eno enkoko bazungu bwe baagikola era basinga okumanya bye baakola ki bye bazeetaaga enkoko ogijja eri ebweru ate n'ogiwa volongoto nedda kati ffe kyetukola ffe omulimu gwaffe tukolera nkoko nze ntabula oba tutabula emmere ng'enkoko gye yeetaaga nze sitabula mmere y'abantu si gyeyagala wabula gyeyeetaaga kubanga gye yeetaaga ogiraba oti era bw'oteeka emmere ku faamu ekuwa ebintu bibiri teba ya buseere kubanga ekubiisa enkoko bulungi ate n'ekirala ekikulu eneeziyamba okuwangaala nga zikyabiika omanye ebintu biba bingi waliwo emunga eyinza okukuyamba okubiika n'enkoko nezikaddewa nezikoowa mangu kubanga ozisindiikiriza era akalungo ka geeti kalimu buli kimu enkoko kye yeetaaga mu butuufu bwakyo tetukiyisaamu kukisusa enkoko tugitte ngaekya nga tennatuuka aye tetekikka wansi wakyetaagibwa kakati awo wenjagala kubanga mmanyi nti omulunzi essaawa eno yatutunuulidde atandika okweteekateeka okutegeka emmere ye ng'akozesa akalungo kammwe atandika naki azzaako ki ebintu ebifaana bwe bityo kati ekyokutandika nakyo sooka ogula akalungo ka geetireeya abaasookerakoosooka kubanga gwe mulamu gwe kugenda okusalawo biki byokola ki bw'oti nafuna akalungo ka geetireeya engeri gye tuli mu nkoko z'amagi ne broiler geetireeya ogiteeke wali kiro za 2 mu meka mu ttaano genda okwate kasooli bulokeni omuki omulungi bamukubi kwata chachu
omurungi omayibwa obwogenda nandi agade nyo percentage percentage bwembanga nina broken wange ye kasoli ameguddwa meguddwa ntekeyo kilomeka ukende te chachu kilomeka bwemba nonya wagambye chechirala bwocho okutuka kuteka kaka kati entabule ya jetu wanti ate nunji nyonti na ya raisi nti chachu ogenda kukola kilo bina oba 40% kasoli okule kilo 2.7 kitegeza 27 mu 10 kilo 2.7 okwate soya kilo 15 zoka okwate sunflower wa kilo 9 okwate lime kilo 9 na kalungu kilo 2.5 emeri twali agenda jisobola enkoko zikuwe 8 5 ekitone nnyo kitegeza nti bwoba dolunda na bulungi ne 9.5 jajifuna atenge emeri esobose omayiba bintu bibiri ate ezikumire omayiba abalunzi ba maji abalunzi b'enkoko za maji nga bolabo wano enkoko zitukolera bwezimala wezikola obulungi nga 90 ane zimale banga zikola nga twadde mu ddagala obo ntegeya kitegeza sente zekuwadde ate tozikimyo kuziteeka mu bitakola ki ate tezikendedde kuba enkoko eno ogiriisa ebbanga ddene nga tennakuwa ogiriisa emyezi kumpi ena kitundu kw'etaano nga tennafulumya kitegeza sente gy'otaddemu oba ogyagaleddemu ki wange abajja ne batugamba nti osooka n'ogitabulira n'erya n'ekula n'egejja ahine waba stage wetuuka okujuwa emmere ate okubiika kakati wano gwakalungo kano kagitandisizaawo mbuwere okagitandisa ddi akalungo kano fa ba famous feeds twakakolanga katandika ku nkoko ku wiki emu omayipere tukyajiwe kitiibwa buli obuweke weke enkoko engeri gye batiri anyo ebe yeetaaga akaweke kali akakoleddwa ak'enkoko ento akagitandika kati wiki wegwa notandika okutabula notandikira ku kabuloira akabuloira n'okatabuza mpaka enkoko weweza wiki 14 wiki 14 enkoko n'ezimba n'ekula bulungi kati emmere ya broira gye tuyite emmere ekuza emmere yali yatekuza emmere ya leya ejikuumira mu bulamu bwayo n'okugibiikisa kitegeeza emmere esooka yeri gate broira n'ogitabuza enkoko n'esituka bulungi nimbuwamu ebijiyambo obutafuna biddukano ebijiyambo okukula obulungi ebyoya n'esukwa bulungi oluwonzi ekiddukano kyonna ekyeru ne kivaamu koko n'etale mala kubanga bye bizibu abantu basinga okusanga mu mmere ebika ebirala ebyakola ki ate tujjamu n'ebyo bisubimuke tubijjiramu ddala koko n'etakusumbwa enkoko terina kuba ddagala enkoko osobola ogirunda n'ekubikira nga togitaddemu wadde n'empeka y'eddagala balikutuma mukene ne bagaateekamu kilo 15 ate mukene n'oleeta musenyu gw'ekasenyi anti bwe bakutunza bakugamba wankoko bwe bakuwa mukene wankoko Sosibulaka diwa famous feeds fetu asalawo okugondeza abalunzi omulimu kati mwenga mwe mugondi yamwe soya gwe mwadonzo okusika nebira mubirina obo omuntu mulagira bulazi kigendo mulagirira kubalisi kubaina soya omulunji kubanga olaba sijja kola mulimu gumu kwanze kye nasalawo kankole research yange yenna n'okusoma n'obukugumbu teke muki mukirungu kitusinga okwetaaga kubanga olaba ng'eggwanga lyagala ebintu ebiva ebweru bibenga biki nga bitono okitegeera kati naffe kye twajja okukola nti tuteekemu ekyetaagibwa ku birungo bye tulina wano mu ki mu ggwanga ne tubituuse n'omutindo gw'enkoko gye tujja ebweru era nja kubettanira nnyo nti mujje ku famous feeds tubawa emmere ya gate layer ffe tukatusuubuza ffekka ffe tukaleeta ffe tukatabula ate emmere ya wano faina ebirungo ebigigatta biva eri bweru ne tubisoma n'obukugu obw'enjawulo ne biyita mu kyuma ne bituuka n'omutindo ogwetaagibwa kani tuluka tukabateera ne tugamba teekamu kasooli bwati nga bwe mba nnyonnyodde nkoko neewangala ku faamu kitegeeza bagamba enkoko jagirunda myaka ebiri ne batonoonya abatuuse enko ku myaka ebiri kitegeeza mmere yegenda ogituusaayo kakati omulala tannatuuka kufuna katimba kano akyalunda nnunda eri yaffe ya musaasaane ye omuwadde magezi ky'okugasibwa mu kalungo kamuka kati alunda enkoko za wansi emmere esigala y'emu
enja ule iliwonti enkoko za wansi zili ya nyingi mumele yona zili ya gramu zeze yongira koko na ye mele sigara yemu na ye nkoko inoziwa amazinga marunji ne mele wegenda anga wachi mwarunji nga wetulabi wano ndozulaba nemwe zili ila wana wayonje mele teri mutaka ndozulafu inatulabi yeo mele si guayo wansi mbukuta hene ya gale jibo jeyo kati yizibu cha wansi nchi wezili ila ba wantuwani kawone zibe ila anga zikulachi nga chesikulachi nga tezifuna mmere nchafu na amazi ne drinka yitubanga tuzidongo ya tufuna automatic eze zita tusumbua kakati bionebe nambi ulide na yotu nyonyola nyoko nkoko eno ealea na yatu watu gambi enti bwebaba jiwe mmere emyeze satwe jisoka yesoka mmere ya broila na yoto tunyonyode kubroila yyo mujirabilida na yyo broila tujirabilida ilaze zimu ku kunsoko nkoko ezisinga okutambula ennyo kubanga za kulonda wiki myaka mukaaga nezivaawo kakitegeeza enkoko ya broiler yagala ekirungo ekizito era nja gulobaka kasale ero nti akalungo ka gate broiler ketamu kasinga obulungi wano kubanga kayamba enkoko okuwa kyeyino kuwa mukadde akatono kubanga broiler eno esituka mangu era famous feeds jangufu na akalungo ka gate okuva ewaffe erweza ku stage yerweza wetuli wetutude tukunyonyole enkoko yenyama wojikuza kubanga enkoko yenyama kirungi nekula mukadde akatono ngaito jitaddemu sente nyingi naye ngefunye kyeyetaaga tubaye tugamba feed right jirise kitufu naye jakuwa omubiri gwe yetaaga gogenda okutunda ngoli mukatale eremere ya broiler weri etambula ku wiki nya 5 mukaga era wali bojja entabula nti tujaji wojja wali bakuwana akapapula kakulaga nti entabula ne omulimi nokuwa nga tugamba nti bwotubeera ku wiiki emu ojja kutabula bwoti bwotuka ku wiiki satu ng'otandise finisha n'otabula otya bwoti da balina waliwo abawangazi enko naganze enkoko nzitunda mu wiiki 8 mwende ez'ennyama omulayagala kuzugira nga zakutema kilo ahanti abagende eyo era naye ne nkugamba mu wiiki mwotuka ku wiiki mukago okwambuka tabula bwoti ebirungo ebiri ku katale byenda bebitundibwa biri mu 25% biri mu 35% naye mwaka mwe kabira kali mu 2% ani kati ngabwe nagamba nti fe tukikolera nkoko so si bantu jaje tukole ekintu nawe ngwa agulire enkoko kina akwanguira tibiri byangu okufuna okusinga 35 tibogule ekintu ekivudde ebweru mu bunene ate kikuzitowerera kubanga ebbeeyi y'emmere ejja kugwe wenkuwa percentage eya waggulu ebbeeyi y'emmere ejja kubeera waggulu nnyo ekyera njagala kutubulya obulungo bwamwe bulabirira nkoko zokka oba waliwo n'ensolo endala n'ebinyonyi ebirala ebisobola okubeera nga bifiidinga ku mmere eyo ebisolo byonna tubiweereza emmere lwakubanga bumanyiize enkoko zo engeri zatutwala ku sipiidi ennene nnyo bwe tusinga okuteeka amaanyi naye kuba embizi tu akalungo weekali ak'embizi kubanga embizi esituka nga broiler ifuyinza gireka embizi yagala ekirungo ekiki ekizitula naye esituka ku wiiki mukaaga we manya emyezi mukaaga kubanga yo ekulira ku wiiki 22 gy'emyezi nga 5 kirundi mukaaga negenda ku kukyambe naye kulanga terina ssavu naye ngekuwa kilo 8 kubanga nafe awe mbadde ngenda okubuliza kubutabeera na ssavu waliwo akalungo akayinza okugigeza naye ahinegejja essavu nene ate nga terikyatunda ani kati abo obulungu obusinga bubalowooza okuwa essavu kwe kukuza ensolo nedda essavu ate obwenko embizi olina kyogimmye naye kati fe tukuwa akakuza ennyama ennyama y'embizi neba n'akasavu katya katono ate neekulira mu budde obutuufu kubanga olaba n'ekyessavu olumu waliwo essavu okkula olw'emyaka ng'oli ayagala mbizi ya nnyama naye ng'ayagala girundira mwaka muki mulamba ejja kuteekako essavu kati fe tukuwa akalungo ak'embizi akakuza embizi mu bbanga lyayo ettuufu ery'okusala neekuwa ennyama ennyama mu myezi gyayo mukaaga bwaba wafuna omutindo omulungi ogukola kiro ekikumi ekikuwe naye busooka obalagirire w'osangibwa n'oluvannyuma bawene ku nnamba y'essimu sigadde nze mwami kiyinji ku famous feeds esangibwa erweza nga wakava mu bitaala era obamanyiwo okugundira abakatuli kyawo kukyambuka ku kigo ky'abakatuli kikati fe tuli kukubawo ekyemmanga wonnyini ku mukono bwoba ova ekajansi ku mukono guno gwonnyini gw'ojiddeko bwoba ova ekampala nga tonayambuka ku kigo ky'abakatuli ki buuza ebatunda akalungo k'enkoko akalungi bajja kulagirira waawo ku famous feeds oli bwaba abutabutanya kuba ku simu era ne bwogenda ku gogo omayiro azungu baabigonzaamu teekamu mutese famous feeds internet yejja kuwesa mpaka ku mulyango gwaffe era tujja kukwaniza bulungi tukusomese tukusomese
soso tulule. Era nze kamwa kwogera mefamu nzikyalira okwongera okutubangula. Kubanga byebimu bye tukugattako, kubanga tukimanyi bw'olunda obulungi ojja kusigala mu mulimu naffe kwe tunaasigalamu. Tetukola bintu ebibagoba ne famous feeds twewaayo okukola ebintu ebibayingiza mu ki mu katale. Era kuba ku ssimu Airtelo 07704 1215. Onjiddamu 07704 1215 ne MTN 07795 1215. Abalungi abatulaba era abatuuliriza bigambo mbiwulidde, bw'oba towandiise ennamba y'essimu bagikuwadde, tambula butambuzi otuuke ate we bali babeere nga bongera okukubeera nga bakubangula. Njagala kubagamba nti Men of Goodwill Agro Machinery be batutaddemu entambula yino okulabika nga tutuuka wano n'okutuusaako pulogulaamu eno. Bano nno basangibwa Matugga ku lidde Ssemuto, bw'otuuka awo kumpi n'eddwaliro baliyita Wanda Hospital opposite, oba omaze obatuukako bakuwe ebikozesebwa eby'omulembe ate ebikoleddwa nga bigumu, ebiyambako mu kulima, ebiyambako mu by'obulunzi, byonna byonna n'okukungula ebirime byo ne birabika nga obiprocessinga bulungi nnyo. Kasoba batuukako baba bakuyambye. Mukasa nabe nze mbaddewo okubatuusaako pulogulaamu eno, munnange Alex Basingo nga yali ku ludda olwa kamera, fenna ne tubagamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale.